wa Kabaka bwa Buganda Bulange Mmengo yajudde abantu basabasajja Kabaka okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo n'okusinga ddala masaza waliwo Ssaabagabo Kibibi, waliwo Ssaabaddungando, waliwo egombola ya Mutuba ebiri Nazigo, waliwo ekibiina kya ekisinde kya DP Block kiretedde ddala abantu bangi nnyo era nga bakulembeddwa Samuel Walter Lubega Mukaaku, Michael Mabike n'abakulembeze abalala saako n'abaana b'amasomero bangi nnyo. Mukadde kano njagala negatte ku Mike Mabike ono atubuulire yaliko mubaka wa Parliamenti wa Makindye East, atubuulire lwaki ddala ddala bannabyabufuzi bandibadde nabo basaale nnyo okwenyigira mu nteekateeka zino ez'Obwakabaka. Tusanyuse nnyo okubeera wano ku mbuga ya Ssaabasajja Kabaka e Bulange Mmengo. Tuzze nga DP Block okulaga obumu n'Obwakabaka bwa Buganda, okulaga obuwulize eri Obwakabaka bwa Buganda, era okweyama nti tuli mabega w'enteekateeka ennungi ez'okulaakulanya abantu baffe n'okulwanyisa obwavu n'okutereza ebyobulamu n'ebyenjigiriza, omulimu omulungi ogukolebwa Obwakabaka bwa Buganda. N'olwekyo tuzze wano okulaga obumu, okulaga obuwagizi n'okulaga nti tuwagira enteekateeka zonna eza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Tweyanzizaye mbaka Mike Mabike atutegeezezza ku nteekateeka. Bannabyabufuzi ebiseera ebisinga batera kutunuulirwa nnyo nga abantu abatalina mulandira mu Bwakabaka, naye bano okuvaayo ne bajja okuwa oluwalo oboolyawo kyongera okulaga Obwakabaka bwa Buganda nti ddala bugumidde. Muteekateeka eno waliwo abaana b'amasomero bangi nnyo bagijjumbidde, era nga wasobola okulaba waggulu awo waliwo abaana b'essomero lya Trinity Junior School, aliwo essomero lya Mumusa High School nabo bazze okuleeta oluwalo. Era mukadde kano njagala negate kw'omu ku basomesa ba Trinity atubuulire lwaki mwandibadde ddala ddala mwenyigira mu nteekateeka eno, na bukulu ki obuli mu kuggumira abaana ba Buganda okwagala ennyo Kabaka waabwe n'okuleeta oluwalo. Sebo erinnya nze Namuleme Proscovia. Nze Namuleme Proscovia nga ndi musomesa okuva ku Trinity Love School e Nyanama, nga tuli mu gombola ye Rubaga. Nze gwe mulaba wano ndi mukyala wa Omuluka ogwa Musaale Mutundwe, nga nkulira ekitongole eky'obuwangwa n'ennono awamu n'obulambuzi. Naye nga essomero lye nsomesaamu lye lino erya Trinity Love School e Nyanama. Essomero lino bwe nayingiramu ne ndireetera ekirowoozo eky'okujja tukiikeko embuga ewa baffe Ssaabasajja Kabaka. Ekyansanyula ennyo ne mukama wange director, head teacher n'abakulembeze bonna baakisiima, era y'ensonga lwaki tuli wano onako olwaleero nga tuzze okuleeta oluwalo lwaffe mu ngeri y'okugula certificate. Era bassebo ne bannyabo tuguze certificate ya 1,000,000 n'emitwalo 42. Era abaana bano abato tubaleese ng'ekigendererwa ekikulu kiri nti omuntu atamanyi buvoobwe tayinza kumanya buddo. Balina okumanya wa gye baava, Obuganda mwe butuzaala mwe tusibuka, n'abaana bano tuyina okububategeeza. Kati bwe baba nga tebabumanyi ate tuba tetuyina kye tukoze, kubanga bajja kuba tebamanyi buwangwa bwabwe. N'olwekyo wano tuli mukumekinga sure nti abaana bano bakula nga baagala Obuganda, aba Trinity Love School e Nyanama. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tweyanziza tweyanzege be baana b'amasomero abagize unako olwaleero. Omukulu agenda okubatikkula oluwalo luno ku lwakatikkiro wa Buganda ye mmyuka owookubiri owakatikkiro w'ekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, waali nnyo ssaako ne Minisita Noah Kiyimba waali nnyo okulaba nga batikkula oluwalo luno, era waliwo n'amantambuntambu agaleeteddwa wano unako olwaleero. Ebisingako wano tujja kubanga tujja nayo mawulire gaffe gambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi n'amawulire agesigika ku ssaawa nnya ez'ekiro. Zeronad Kitanda, Ivan Mbadi abadde ku kamera okutuusaako ebifaananyi by'olaba awangale nnyo Ssaabasajja Kabaka. Kale webale nnyo Ronald Kitanda, ebisingawo birindirire ku Terefayina. Kati olunaku olwaleero omusasi waffe gy'ali ku Paalamenti yakeddeyo dda, era nga we twogerera lino omubaka lumu ojjukira gye buvuddeko ono yavaayo n'aleeta ebbago.